kitegeeza nti no suna beni olw'okuba yakuzaalamu omwana kitegeeza nti no buli kyabugagga ky'ogenda kitwala oba mugenda kigabanira wakati tewali teeka liragira ekyo waliwo guide waliwo lugundi oba nkiyite ntya waliwo emitendera ebigobererwa ekigobererwa okuba n'omuntu n'ebintu okulabikanga obigabanako kati bakazi mmwe mukkirize mugaane bomba tetunnaba kulabikanga tugende wa DC oba tugende wa father oba tugende wa musumba yenna n'akugatta oba wa imamu n'akuwowa nekimbowa tekinnaba tegeeza oba tekiri it is not a mandate ebyange bibyo ebyange bibyo nambo yo musitoreza anyumya mbone aso bayinza nokuola ne bakulisamu amaaso ono muko yasigaddeyo sente mukajja kuleeta n'otuuka n'olyaza amaanyi obuko n'oswala bagenda bikulangira kakati suuna beni ne kyetwalabye ku nambo ayo essaawa zino kkiriza ekintu kimu eyolosi yafiiridwa ku bikozi kati akakazi kamutute mu kkooti songa singa olugezigezi tulwalimu kugenda kugigula wakko gyawe ngaogiguze gyogiguzedewo olinawo ogimanyi omusuddeko surprise ate ekyokubiri tuyige okukolera abakazi surprise matini ku bino bye tulaba abakazi bye batwesibako yiga okukolera abakazi surprise ate awo takujoge bujozi genda ofune omukazi oba genda ononye omukazi aleme kwongerako wadde n'ekintu n'ekimu ng'omugamba bugambi bebi wange emotoka yiiyo kadi yiiyo kitegeeza essaawa yonna wekwatire motoka mbangi kima oba tokere yiminga kuba abakazi balina engeri gye bakede yimingamu ne bagamba nze sibeera waka sikufumbira tetulina omwana nze ogenda okwendako ne nkuzaalamu omwana ng'oliira akayi ng'oli isoloti tekikutegeeza nti ojje otandike okunoonya gye nazimba kati ama muntu akyaddeko bukyaze wuwo yes oli girlfriend nambo ayo wali girlfriend bali bakyadda nambo ayo bali bakyaddako ewammwe tamanyi nayo ani akumanyi ewasuuna mama wasuuna akumanyi mukyala kayondo akumanyi otandika otya okkira eyiminga puropate y'omusajja nti yiyo olw'okuba akaana ne mu bayibuli alina abantu beyasuula kabaka samusoni sekisi yamukola ki daudi sekisi kakati suuna alabika nambw ayo bwolaba nambw ayo wano kugundi siyaliawo ku mitimbagano bwomulaba siyaliawo nti muggo gwa sinema naye kati guyinza okuba nga si muggo gwa sinema kagogogomu naye ngaera sigwe muggo according ku suuna kuba kakati suuna akutteko ekibuga awo mu covid nga yakiri waggulu akikwatidde eddala ebinyanyanyanya kakati yandibadde n'omukazi nga muggo gwa sinema naye ayinza okuba nga ekitundu kirimu valyu kakati ekitundu ekyabamu valyu onaamanya nti ono wafunira ssente andekawo kakati amaanyi ga nambw ayo gabadde ku kitundu amaanyi ga nambw ayo ne gajja ne gasinga ku suuna alabika buli weyajjanga okulya ekitundu ng'onaamugamba naye omanyi bebi nti anko yalina poloti ennungi ezinaatukolera nga neyakkiriza etegeeza mu mbeereero ne mubino ebyokufuna olubuto okuzaala nambo yafubanga nnyo okulaba nti afuna olubuto abakazi mulimu abasinga obuwongo omukazi asobola okuteeka mu kifuba kye n'ogenda okuvaamu nga lubuto ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu mmanvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mugaabwanda omulongo waswanga mu luutanso za kusabya okukalire kubanga zebulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye omulongo waswayi mutuufu okukuwonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo mube butoola n'omuluutansozi olwo yalambulula ebikutta entimba n'emigadde waanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gye ebitannaba kugwa kyankooto nkulamusiza nnyo weebale kubeera nga otugoberera nkubuuzizaako olunaku lwaleero ze muzukulu wa kisolo Martin Kimba tuli ku Kimba updates nkulamusiza weebale nnyo weebale ddala ebintu byosobola okubanga ate otuusizaako engala tukomyewo tugenda kunyumya ne musajja waffe ensonga nyingi nnyo
deewono era ngenda mu omwaganya akusoka akulamuseeko oluvannyuma tubambagenda ensonga eziriwo zetugenda okubanga tuwogerako. Tulinamu ensonga Suna Ben ne Nambwayo ate wamu n'ensonga za zikyalanda, ensonga za Dindu bwa Wasava afuuse akayinja mu ngatto kale. Soko buze ku bantu baffe balamusizza mwena gye musinzira okutulaba ku kimbo wa update. Mwebale nnyo, mwebalire ddala gye mukwasaganya ekibuga Kampala bwe kityo bwe kitambula. Nkonome efuuse nkonome, obwavu fuuse obwavu, naye temwetuga aye temwewabutwa. Essaawa zonna ojja kubanga okwasa. Okay. Ebintu bijja kukyuka olwaliro bibeerebwe bityo, enkya bijja kubeera birala. Binaakyukamu? Bijja kukyukamu nko kasitanga okkiriza. Naffe olinamu bizibu byanjawulo ebitakwatagana mu bulamu bulungi. Oyagala agendako Bulaaya, oyagala agenda bweroganga kukola ku ssente, oyagala agenda mu kyondo kya Buwalabu, oyagala agenda mu bitundutundu bwe bityo osobola okubanga ate okola. Naye ebintu byesibasibamu olwogezaako okuteekamu application gwe nga bakugoba, olwogezaako okusaba gwe nga tofunamu. Obufumbo nabwo bwennyini bwakwekyankalanako, wafumbirwako n'ovaayo. Kye bakoze nnyo abasajja ekyamaanyi kuzaaliramu awo ku lugye wammwe, n'abaana oluusi ne babakulekera bye bafa babaziika ku kijja ate ekyewammwe ng'ate oli mwana muwala, abaana babaziika ebukojja. Ebintuntu bwe bityo oluusi bibamu ababiri emabega nga eri abatakwagaliza obeere mu mbeera nungi. Kakati kyekyevudde kireeta omuloosi bamuyita omulongo waswa, agamba nti gendayo asobola okuba nga ate atereeza ku mbeera mmwe mwenna mwenna abalina ebizibu. Buli kizibu omulongo waswa gendayo, ojja kumukwira ku 0752 28 910. Gw'olumukubira bwe papa yennyini essimu yagikwata wabanga awatali bize, n'asobola okuba nga ate omubuulira ebintu byo n'akuwa olunaku lw'onoogendayo asobola okuba nga ate akukolako bulungi nnyo, embeera esobola okutambulira bulungi. Tuvuddeyo eyo era munzikirize tutandike program ey'olunaku olwaleero mu mbeera ey'enjawulo. Wiiki ewedde eno naneeno tukyali mawulire aga Suna Ben ne mwana muwala Mary Nambwayo ate era ne sides endala tuyinayo ensonga za Dindu bwa Wasava. Anyway, katutandike neza Suna Ben. Suna Ben ndowooza obadde obigobera naawe Suna Ben gobeera ayina omuwala w'oyo Nambwayo mubumpimpi ndowooza yamuwasa naye nga takoze gino mikolo gyaffe egy'obuwangwa, n'atandika okuwangala naye mu mbeera ey'omuzigo nga bwagule poloti gye twategeddeko nti Nambwayo yamukulembera n'amutwala ewa Kamoga ne bagula era mbu nga badde asasula mu mbeera yaffe ey'ekivubuka eyanfunye ey'ekkumi funye ya ataano funye akakadde era bwe yamala n'atandika n'okuzimba ennyumba n'azimbawo kalina kadi mu Nambwayo oba Lugambo yawudde mbu Suna ye kateekateeka kuwasa Nambwayo n'agamba nedda ssebo eno kalina nga bweri kanjiyingire, obadde obigoberera? Okay, kakati tubalamusizza kimbo update kutubeera subscribe nga gwe omupya atannaba tumutegeera bwomala okusubscribinga ojja kuba otadde ettoffaali nnyingi nnyo ku nkulaakulana y'ensi wekiri Uganda. Kakati Suna Ben ffenna tetujja kumunenya tetujja kumunenya nnyo Suna Ben naye nga ate tujja kumunenya Nambwayo naawe twakulabye oba nakulabye nganza omu kazibwe buli omu alina tteeka eyiye ogidde ku saidi ki gyaleetiramu ogidde mu Suna ogidde mu Nambwayo zonna zombi ngenda kulabika nga nzikola ki nga nzikuba. Tutandike n'omukazi Nambwayo. Nambwayo bakazi mu abali eyo temulutiisa kulabika nga ate tubawasa naddala ffe abatannaba kuwasa temuluteekerawo mbeera. Nze bwe ndaba embeera ng'eyo ntya kimbo wantya nyongera okutya omukazi neŋŋamba omukazi ono wakoledde Suna Ben bw'ati wakoledde gundi ono omanyi tuzze tubiraba bangi ebintu bibaawo ya Suna Ben kati yakirimu saawa zino maulana akibaddemu tuveeyoko eyo twalina ani awo laba wanva mu mutwe gayi yagenda n'okugenda ebweru. Okay. Kakati nakatambi walu nakatambira kale ku TikTok era nabo waluwo nabudde bangambe bamwanyina waigeme nabeeta nabeeta naye ayina gwayiribya gwagoba mu nju abagoba mu nju ninga ate musajja nyine kakati
nzo kwagala ne twebaka naawe tekifuula kubanga nti buli kange konogenda katwala kubanga ekisooka setuli bampeta kyandibadde nga nnyo kirungi ng'omukazi w'empeta ya complaining oba claiminga ku bintu bya bba kubanga era ne sibi ne byaffe libikuwa libikuwa nti mu bulungi ne mu bubi omubiri gwange nkuwa nkuwa omubiri gwange nkuwa ebintu byange naye gwe gwenzize ne nyenda ko bwenzi tukyali ba girlfriend boyfriend tetunaba nakwe nakugamba nti no twetegekere ensonga ABCD oyagala okutwala ebintu byange buli kimu ensonga ezo zijja kubanga zigenda kukyuka ne government erinda okutulabikanga etulwanirira abasajja kyekibatiisa kati awo hati kati ekitiisa kye kino omukazi ne bw'oba omukwanyi bukwanyi ajagamba nti aa tubikoze ffenna omukazi ne bw'oba omwebaseko mulundi gumu ajagamba ebintu tubikoze ffenna mati nekiyimbowa okitegeera ate ekyokubiri mulibaamu n'okulabisa kati nambwayo yalabisiza Suna Ben nze okutwala nambwayo okutwala Suna Ben mukamoga agenda aguleyo poloti tekitegeeza nti nagwe agenda gye kuteekamu nti ojja kufulumira kukyapa nti ogenda kufulumira ku kyapa kyekisooka obukulu ekyokubiri tekitegeeza nti no Suna Ben olw'okuba yakuzaalamu omwana kitegeeze nti no buli kyabugagga kyogenda kitwala oba mugenda kigabanira wakati tewali teeka liragira ekyo waliwo guide waliwo lugundi oba nkiyite ntya waliwo emitendera ebigobererwa egigobererwa okuba n'omuntu n'ebintu okulabikanga obigabanako kati bakazi mmwe mukkirize mugaane bomba tetunaba kulabikanga tugende wa DC oba tugende wa father oba tugende wa musumba yenna n'akugatta oba wa imam n'akuwowa nekimbowa tekinaba tegeeza oba tekiri it is not a mandate ebyange bibyo nambwayo musitoleza anyumya mbu nenkwata Suna nemutwale wa haji nenegalira haji ate ekyokukwata Suna okumutwale wa haji wali buluka mbu yamutwalanga atwala mbu era haji namugamba muntu wo yali buluka nze nkitwalanga olwaleero yali buluka nambwayo wali buluka ekyokubiri mwajja mutya laavu yammwe etandika etya naye wali erina obuzibu wabba mubbe bwe tuwulira sitole yammwe mwali ku mizigo gyegimu opangisa n'ogundi olw'okuba mwali mukola mwenna mu bukedde TV okitegeera gw'olinganga eyeekwata ne ku Suna Ben n'omwekutuggako dakiika mu dakiika newekufubitika ennyumba ye okitegeera n'otandika obufumbo n'akuzaalamu abaana naye nga kiyinza okuba nga ku mmeeme ya Suna Ben teyakwagala bwagazi n'omumala ennyonta gwe n'okifuula okyokubanga abasajja bwe tutyo si buli gw'ogenda okwebakako oba okuzaalamu omwana nti ogenda mumutongola abeere omukyalawo era mugabane ebintu ababadde balina endowooza eyo musooke mu byesonyiwo naye okankubuza kino kyandibadde kya mugaso nnyo omwana ow'obuwala okulifaalinga ku baganda be oba ku bafamire ye nikeesoovu ng'olina ky'obadde oyagala nkijja ku nambwayo ng'agamba nti nenegalira haji kuba Suna byatugamba atugamba nti nambwayo ayita haji kojja kamoga kakati era mbu ne mukubasalirako epoloti oba mubabuuza yabuguzanga aguze ki omwana we oba omuntu we nti gwe yandiguzaddewo miliyoni abiri bano yabaguza miliyoni 16 kubanga aleese mwana wa mwannyinaze kale kino kyenkubuza kyandibadde kikulu nnyo gwe ng'omukoowo gwe nga ddeewo okukolagana nnyo n'abantu baganda ba mukyalawo mu bizinensi ekyo kye mbadde nzirako bannange andaba muvubuka munnange musajja munnange kola ekintu kimu ebintu tubirabyeko ebyokugamba okwekuusa ku famire y'omukyala wadde ng'oyise mulaavu ennyingi wadde ng'omukwano gukuwoomedde wadde ng'akantu kakuwoomedde aa baakuwa okoma n'abako baakuba okoma ne bassenga emmoroka yeefudde mwanyinaze makanika okitegera oyagala kukola kintu kyonna olina gy'ogenda onoonya ttaka tugende wa mwanyina oba ewa kojja wange ebintu ebyo buli w'obireeta okwefunza mu famire y'omukazi ogenda kwongera kukosebwa ng'omuntu abasajja abatulaba mukole ekintu kimu bw'obangako ne propati yonna gy'oyagala oggula laavu leme kusooka kuziba maaso
omukazi akutegerere oyagala kugula simu mu kibuga Kampala wali brother wange yatunda amasimu oyagala kugula jini wali brother nga ina boutique mu Kampala nakusindika ku nnana bitu kwa mtu uko kuchankala na ogenda tu uko kuchankana abikulangire ekyo kubiri abooluganda bonna bajja kuba bamala dokuyisamu amaaso bajiza nokuola eba kuyisamu amaaso ono muko ono muko yasigadde yo sente mukajja kuleta notukane bako noliaza amanyi obuko noswala bagenda bikulangira kakati suna ben neche twala bye kunambwa ayo esawa zino kirize kintu kimwe yolosi yafiridwa yafiridwa kubikozi kati akakazi ka mtu temu koti songa sengo lugezegezo tulwali mu kugenda kujigula wakojawe nga guze plot ye jaje guze ngo jiguze jo jiguze deo block anti deo ina wojimanyi deo lina wojimanyi omusudde ko surprise ate kyo kubiri tuigo kukolira abakazi surprise martin kubino betula abakazi bibatu wesi bako yigo kukolira abakazi surprise atawo takujoge bujozi gendo ofuno mukazi oba gendo ononyo mukazi waleme kuongera ko wadde nechi tunechi mungu omugamba bugambi baby wanji emoruka hii yo kadi hii kitegeza isawa yo nawe kwati ni motoka ya yangeyo hii mbanji chima obato kile hii minga kwa bakazi bayi nengi ilije bakede hii minga mune bagamba nze sibe ila waka siku fumbira siku gololira chibabare echo echo chibabare ezo obulimu limu gwe bwokola tebundetera kubera tebutwala kalina tebutwala kalina yange tebutwala moroka yange tebutwala simu yange babalero gabalude myaka mingi batandise wano mu covid after covid bali mu myaka mbebiri kitundu ate kisinzira ndoze ne ebanga limu maze ebanga limu maze wana toja kubali myaka ebiri kitundu ya gale kalina ane go mu bano omukazi nga mu maze myaka 10 it is understandable okugamba nti no mukazi asobola okukira imingira ku motoka yo mmaze ne motoka ebanga dene okitegeera poloti asobola okukira imingira abaana bameka baalina asobola okukira imingira abaana abo kulwa property naye kakati nambwayo yayagadde kulabisa ekisooka yayagadde kulabisa kalaze nnyo akawala kalaze nnyo kalaze omululu n'obubbi kalaze obubbi kalaze omululu oguyitiridde kali omanyino ne family zino zetuwasaamu zetaga okwetegereza bwa kyabuvunanyizibwa nnyo zetaga okwetegereza omukazi omujjeewa omukazi omujje mu family ki okitegeera omukazi ayogera atya wano nga mwekwana akusaba mu atya senti mu luuki gwalaga bigambo ki byayogera omanyi kankubulire Martin Kimbo n'abatulabe essaawa zino omukazi wetufa abagenda okwana omukazi ebigambo ebisooka ng'omukwana ne wano wokka omukazi oyisobola ogenda omukwana aganze seebuya mulimu omukubirako ku simu n'omugala nze kankubulire nze seebuya omusajja nyinza n'okutugira mu nju ng'oyongerayo n'oyo oyo muvaako nze nyinza n'okutugira mu nju nze kulwa ssente ate bano gw'okwana ku makya ku saa musanvu n'akukubira lanji n'akukubira lanji talina gyagenda kutwala oyo omukazi talina gyakutwala akkiriza gaana oyo muleke n'ekitundu kye kirike tokirya kuba oyinza okkirya akapira nekaabika nzizayo kunambwayo nambwayo oba baade bamwintavyinga nga bamugamba ennyumba eno gy'owamba oyinako ebbulooka yo wadde ng'agamba nti nze nayita ne yinginiya eyakola ki eyasetting ati kakati awo mukuleta yinginiya n'okusasula oba osasudde wenenyeza gundi wenenyeza laavu wenenyezaani suuna kakati omukazi naye waba teyaleeta bbulooka naye waba wamutuma yinginiya agenda okusettinga gwe lwaki omutuma nze ngenda kubeera mugezi nnyo nga nzimba ennyumba surprisingire nkukubako bukubi nakwe ekyo ekintu nze nakikola nze nakyagala ale nzimba ennyumba yanga saagala kuperegeesa oyo kakati gwe tulaba nti oli bulungi nti Kimbowa ojja kuleeta bulesi mukazi omugambe guleeta bbaaga yo obakavera kake mutieni nga kekajjudde obadde nakyo esofiya nga gyakubaawo kakati olwaleero Moses Bigirwa omukazi yamugoba mu nnyumba okitegeera kakati biibino byebiri ewa gundi nabiira naggayi ne sempala era byaki byakugenda bwe bityo kakati ekyo suuna beni kye yakoze ne nambwayo oli ku safe side olw'omwana naye omwana
na ye musajja mutankana waliwe yali akuba waliwe yavuddeyo exi anti opafambo opafambo atetsuna yabu yimba opafambo aha kati opafambo ye yali akubadi nambo ayo ngasuna tana bakola ki tandika kakati nambo ayo opafumba agambo mwana uwe oshegera omwana agamba nambo ayagamba tya opafumba omwana uwo omwana ine miyaka ena naliye uwe miyaka emeka etano emabega kakati omwana waba wa mwaka gumu tugenda genda kudieni etulabe surely uwo oba si uwo kakati awo tugamba tya baiza wena mu interview ya sune emabega ka omyeziga esatu abakazi batandise okubanga esa wazin gwe batubalako bintu leo okimanyi suna yakola interview ku Bukedde TV nga gundi abakyazi za seguya n'agamba nti alina omwana omwera yamuzaala yakatandika kukola ku Equator n'agamba omwana n'obukulu bukulu ayagala nakusoma bwa faaza nti ku kibuga kuno talinaako baana kalate waliwo abagamba alinayo n'abalongo ate waliwo nonenambw ekyokugamba nti suna alinayo abalongo suna alinayo abaana ye mwenyini agamba alina omu kati kiriŋŋanga gundi yajja na confessinga n'agamba nti alina abaana babiri aliwa mukwano gono umaru seka umaru seka umaru yagambe yoyo nama obugagga bonna bwenina nene n'abaana bameka babiri butoddeyo n'olaba suna gundi n'otandika okulumbula abaana ng'omanyinange nina abaana nina abaana abo bawala kakati tuddeyo ku nambwayo nambwayo ebintu oba kalina ya suna beni eyinza obutakuweebwa kubanga ekisooka toli wampeta kanda ba chances onawe zira yinzo jitwala si wampeta ye chance esookerwako you must claim any property of a man ngolina ngoli wedded mumpeta if not that mugenda wa mukoti koti mugende mu DNA chechi bagatta because temuli Bafumbo bampeta tutuino omwana nzogenda kwendako nenkuzala mu mwana ngolira aka ingoli soloti tekikutegeza nti oje otandiko kunonya je nazimba kadwalo nkola kanayo kubera mu embyo oba ama muntu achadeko buchaze uwo yes oli girlfriend nambo ayo ali girlfriend iga mojoza abana abawala bali bachadda abawala nga mutumala busamanyi nambo ayo bali bachaddake wamwe tamanyi nayo ani akumanyi ewasuna mama wasuna akumanyi tamumanyi mchalakayondo akumanyi otandika otyo kireyiminga property y'omusajja nti yiyo olw'okuba akaana bameka wano mu ggwanga Uganda abalina abaana nga tebalina naffe tulina kimbo olina omwana yatwale omukazi oyo yajja n'atwala ennyumba yo agiinako se kakati tukugamba obwavu bwawe obukwogeza ekyo n'obukopi ekitegeera genda ogambe famire yekole munamba otalina famire bwagamba kakati woba talina famire kyekitalina maama talina taata anange nene n'omuyimo guno batumuyite muyimo nagwo kugenda ne gutusuula babi kakati ogudde ku mukazi atalina mwana taata ogudde ku mukazi atalina mwana ogudde nawe suna beni nkulaba nga alimu amagezi nawe to munabuto nawe oli mutufu otyo otandika otya nze nga nayagala omukazi nsooka kumugamba ewamwe yewa bakuzaala wa bebi mulaavu eyo bakuzaala wa bebi anti ndi werakayi mami jali nti ye dadi jali nti nedda nenda ba mukibugo inamu kubaganda bo mukibugo inamu kubaganda bo nti nedda nenda ba weather tuneyongerayo oba tetujja kweyongerayo neyongerayo ntya n'omuntu atalina kika neyongerayo ntya n'omuntu atalina famire okitegera agenda okutandika era bwe bityo wesibe kati oyo omuwala agenda kwesiba ku mbeni paka kalina omwaliro bagwagabane guli gugo guno gugwe kati ekyokubiri ekyokuwasa ky'omukazi sunako kati kolevu kwali ne sente zaafunye asobola okuwasa abakazi bonna nalabye omusajja wano nalabye omusajja gwe bakutte n'ebyambalo bya poliisi oba abaddaowamajo omusajja alina abakazi kinaana ogwe bakutte n'ebyambalo nti sente buli z'abadde ngaakuba ngaoyo omukazi ng'amuwasa ngaoyo omukazi amuwasa kakati omusajja bamunalabye bagamba noono omusajja omu ono oba mwesuga lukutana yawasiza owe 18 kakati omusajja wekayunga nsiko nene yawasa omunaana olunaku wiiki emu olwaleero abasajja b'e Uganda buli wafuna ku sente obwavu busobola okumuluma emyaka ago ataano n'afuna sente mu myaka ago n'ayenda ku bakazi abawera 2,000
Abasajja bawa. Wano mugwanga Uganda. Kakati gwe nambwayo. Bona dda kusuna beni utaniko claiming ebintu. Nedda tokelaiming ebintu. Wali girlfriend. Leo gwe bayenda ko bwenzi. Leo ke kasera abasajja balekirawo kukuuma ebintu byabwe mu nyumba ebyapa kadi za motoka birth certificate n'ebintu ebyenkize nnyo bwe bitoko kati abakazi bazu kubaka tolaba nambo ya fulumeze ekyapa nga kirike erinnya lya suna n'eririe nga suna tachimanyiko abakazi kyekera tuandiko kubakweka documents wezi abakazi sikike kasera okuva kuba jjajja ffe ne batata baffe bakweka ebintu abakazi babbi kuvadda abakazi babbi kuvadda kuva kuba jjajja ffe abakazi babbi kuvadda kuva kuba kitaffe bakwekanga obujulizi nga omusajja teyeemalaayo ku mukazi omukazi omusajja teyeemalaayo ku mukazi ndiyo omusajja lwalina ogamba omukyala nti ekintu kyo tukikole babiri oba tukikoze babiri nga gw'otuuse okuwulira ndoza kyandibadde nti ku ntobo y'omutima ng'owulira omukazi oyo akuwa emirembe omuwuliramu omukakkamu amulabamu future ekyokubiri olabye obuwongo bwe nti busobola okutwala mu maaso kubanga abakazi abasinga bwawulira nti nno ebintu ebimuwadde ng'alinayo bajjabe ajja kubyonoona olw'abajjabe nti nange kankole kino bwekiti ne bwekiti olw'abaana ekyokubiri beekubiira olw'abaana amukazi bonna aba ayagala kukolerera baana be aba ayagala newabeera n'obwana bubiri asobola okwonoona ebintu by'omusajja ku lw'abaana bameka babiri kakati gwe omusajja twandikulabudde ntukugamba nti ebintu byonna bw'oba obikolerera biteeke nnyo mu maama wo oba abaana bo maama tajja olaba ono omusajja omusambi w'omupiira ziyeki akimu ziyeki yakwata ebintu senga akakakazi kategeera butegeezi nti n'ebintu kaali kabikereimingidde nga byonna kaagala bitwane sente zonna kagenda okukutuuka ku akawunti nga talinayo wadde nesente nebinanga biri mu manya ga maama kakati akawala ne kagamba nti omuyaye kyekyo kakati tukomewo wano nambwayo kkiriza gaana oba abasajja bonna tusooke tubalabule buliwo okola ekintu kyotosooka kutaaka kulagayo mukazi sooka olumbe wekka omukazi muwe surprise bweba poloti ekyapa kyaggwa kyonna kyaggwa okukola mugambe hani wangi ekyapa okiraba kino nti kirina mumanya gaffe akugambe nokikola nga siriiyo nti badde njaobusente nabufuna speedi nga sinawe ngenda buteeka nembuteeka muki mukapoloti kano nenkagula ekyanja nekabaayo naye gwe otandika okugamba nti nonyeza poloti agenda kukubira baganda be agenda kubira baluganda famire katolaba suna ebamutwala ewakamoga ngono omukazi ayina ako oluganda kukamoga era kati mina mine muvyo gulimu kati omuvyo gona kitegeera apanga chade kama babiri naye nga akimenti taka lya musajja na mukazi kakati ekyo definitely tusoke tulabe koti kyene akola ki kyene salawo kyene embeera gye tuwangala mu ogimanyi yaffe ya kugatta ofunyeyo 10 oli bize n'oliwo omukyala litwaleyo ofunyeyo akakadde kozi batulanya mmeka zitwaleyo nabyo ebintu tubirekeraawo kuba tubadde nga twesiga bakyala baffe ng'omuwese nnage n'asasule omululu gw'essente kisinziira mukazi w'omululu gwa ssente wakanambo ayina kakyogeddeko nti kekade kagenda ne kasasula ati kakati awo kyenkugambira nti martin mukazi w'omulaba namululu gwa ssente kigwalina awaka omukazi omulaba bulabi wano ng'omukwana n'olaba omululu gwa ssente gw'alina osobola mugaba bugambi mpolayo emitwalo ebiri naye kugamba ebigambo bibiri asobola zeerabira bwerabizi neerabira emitwalo 10 n'ajja n'ogikwata n'ogitereka n'atandikirawo okukuvuma sente zange ziriwa kakati awo n'olaba omukazi n'ogamba nti ono omukazi kukya ssente nange tujja ddiringanangangana mukazi labanga omukazi akodingi nga wakamukwana akodingi le omanye nti ono omukazi anampa impact oba tajja kugimpa anaba ne value gyendi oba tajja kuba na value mukweka ekyange sikimukweka nkimulage sikimulaga akodingi ku bikamwake mumbeera eno yona na suuna obunafu yabolesezasuuna sex okwegatta kwamusingira byonna because
akakazi nzikalabe tekali auti ndo kaamanyi nnyo nambo ayusi yali auti ndo muwalawa mubala gavunga buno buwala kati walwa akakola ku Galaxy akakola sports wa Galaxy kane MC ani bakaita kagundi ka kali au kanyankole si ulaba wala wala gavumba denze manyi kati kagundi keninga kaenda ba Betina kale ka Betina kakati ka Betina ngobo obo buwala ngobo ekisoka yimba nene nakugamba ki ombuza buziza ekibuzo kyemba den kubuziza baden kubuziza government sege kale awanti kawala kawala gavu ne baden kubuziza mu mbere eno suna wawe yaleseza obunafu sexy aha yes obuseo sexy wasuna yetus kanyo kwagala okwegatta sexy sasa abantu bangi mu Kampala sexy abye bintu byabasajja bingi sexy ne mu ne Bible ayina abantu be yasula Kabaka Samson sexy ya mukola ki Daudi sexy kakati suna arabika nambu ayonzeza mulaba nambu ayo wano kukugundi si yalya omuntu komitimbagano bwo mulaba si yalya omuntu mugo gwa sinema ne kati guyizo kubanga si mugo gwa sinema ne kati kama sande kagogomu ne ngera sigwe mugo according ku suna kubaka kati suna akuteke kibuga omu covid nga yakiri waguru Achikwati dedala, ebinyanya nyanya. Kakati yandi wade n'omukazi nga mugo gwa sinema. Ne, ayinza okubanga ekitundu. Ekitundu kiri mu value. Kakati ekitundu ekyaba mu value. Ono amanya nti ono wafunira sente andekawo. Kakati amanyi ga nambu ayo gabadde ku kitundu. Amanyi ga nambu ayo ne gajja ne gasinga ku suuna. Suuna alabika buli yajjanga okulya ekitundu ng'ono amugamba niyo manyi bebe nti anko yalina poloti ennungi ezinatukolera. Nani yakiriza erengeza mu merero ne mubine byo kufuna olubuto kuzala namba yafubanga nyukula banti afuna olubuto abakazi mulimu abasusinga obuwongo omukazi asobola okuteka mu kifuba kye n'ogenda okuvaamu nga lubuto naga nagamba mama wenti nkubulire nina okubanga nfuna olubuto nti kati gozala omwana wenti ye okwo kwetugenda otandikira ne batandikira okwo ne bakugatta ne bakutunya paka mu koti kuvaayo Niye nga chichie chakubonyabonya sex. So, mwenye na suna ya nafuwala wa kwegata. Ya nafuwala kwegata, abasajja mwenna abalinga suna, mwala, mwereka ichuletivu. Omusajja omugenzi gubaita wa sude. Ya ino luyimba, lubaita nga mchala mugerwa. Mchala mugerwa, kulusoka bichibichi duenso kwa kumulawa. Mwami mugerwa kuolo te yaji hatu wali. Bali na kusaka kuchaka lako bali mu, na kwa na mchala mugerwa kuundongo. Mchala mugerwa ya gwenye mkwano mungi nyone basude. Chiyakole chama nyingada yu nga tamugerwa. Buya tamugerwa, nga jagamba basude. Nti ori abadda tulemesa, mujewo katuke na kwe ya galanga tewala kolachi, atukuwa kumukono. Basude nagamba ne, ekikola kyokoze okujja omugerwa gwe nakusanga naye ng'omwinamu n'abaana kitegeeza atenza soobuzi nze yakusanga kuse kukulu bwe nakusanga kuse kukulu bonaofuna ate omulala lotojja nakatali tekajja kusala nange ngenze emagombe kyene embeera teyawukana nnyo na luyimba olwo mu mbeera eyo banga opa fambo yebasudde nga yemugerwa kati suuna yebasudde ekikolwa Nambu ayo kye yakola okuwa matuka muguno omuzigo n'ayingira muguno omanyi bwe tuba tukwana oyinza okwana omuwala nakkiriza biki naye naawe oyina osigaza mu common sense ekikolwa ekyokwera nga tupangisa mu kikomera kino naye muka naye bagwe mbigula naye nva mu ky'okumubigulira mu nkukutu ne musitoda ne muzza wano suuna kye yakola ekintu ekyo suuna kyadde tusobola kumugira mu bwongo naye nti ekikolwa kino omuntu ono omuwala akkiriza n'amawaga omatuka ewopa fambo n'ayingira ewange talituka maaso eyo nange n'akinkola oba nange oba nankyankalanya mu mbeera bw'etyo nge gye mufunyeemu kakati mu kusooka sex is blind love is blind togenda kumanya tolisobola kutegeera nti waliyo enekinajja oba n'okukyankalana ekyokubiri abakazi baagala nnyo ba artist Ba celebrity. Bogamba bantu bameka bebazaddemu abaana nga tebasobola kujja ku mpewo. Naye naye abala n'amanya nambu ayabala n'amanya nti nno bw'aba suuna beeni ajja kutya kamera kamera zijja kutukwata zijja kunwanira zijja kusala omusango bulungi ekyo ky'oyogedde oli n'abuuka eri najja eri eyo eravu
sekisi yaliwo oba omukwano gwaliwo ogwa Suna Beni ne Nambwayo natabuka natabuka ntio mwalo nengeje mujemu wali ajja kulya kitinga atya ate kyo kubiri obuzibu ne bugera ne bujjawo ne wajjamu omwana omwana wajjamu mu makati omukazi akaleyiminga ebintu byange byaki bya dogo bya toto toto yajja da Suna Beni agamba dogo alabi kasiwange mudautinga muku akayala mubuza busa mukazi agamba tugende ku byuma bitulamule kakati awo naba kukwata abakusinga omwana wana agendera ngo mwana wamwe kalina tojja jitunda tojja jiteka mu mukazi wa wakubiri era jagamba bugame ti mchala inokuliza wali omuki omwami kabaka weddemu oboli nagenda kudda mukufata eza obere naye mukalina mukuzo eza obere naye obode moto be oba muddemu ofate dunia atonda bikenga oyimusa HB so mumbere yo suno mukwano gwa mubika na atamanya nti no chilichepo la mukwano gwa mubika nala bantu echi chakole echi bichi kya munti sazo najja kulabikanga afuna yo embati endala kubanga walu kubanga anti kano kali wonga ka chiita mulujja kwesa nyusa amuko nofuna akakwata nayo kumbe goloza kwesa nyusa nofuna jani mane wabazenga mungi atengo inokuleta bo masini endala naye kambule ko bagaizi bage bachali tomalaga yingira mukazi byabira mpanga eba bakazi kati bayaye bayaye nyo oyinzo ko yambo ogenze ko itewo ko mukazi nga ina mbyaga tamwe bilala kazi ayinzo kugatta balogo I mean akazi babbi kuvata akazi babbi no bulogo kati balogo ataba wala abato balogo kakati bo bato na njukire sawa zonna bobo gatta no gatta mukazi oyinzo mugwamu ngatonna bakola ki kuweza etoke nerigenda eriwera etoke rugenda nga sikirasiyo oshegera ate kyo kubira abasajja mulekerawo kuvuruga abaki abachala abakazi omukazi oba wa mukyawa nga wamuko wa mukazi ainzo kubera yo na gamba kanjite era je bali aba ne yagenda okulaba omujoga omufuruka okutte mukazi wo mukazi wa mukubya era masimu gwe lo waito marako chipichi omuwelezi obuyimba omukazi ajja kusituka omulundi gumwaga me nkubulire ekizimbe kye munyonyo nkyagala nkoye jogo agende afune balo yabana abali mu kibuga Kampala abayengeta basi bako era basi bayali mabirinja yawayo kalina bajitwala omuwala ya mumukwano kitegeera muzalamu mwana babiri ndooza kalina ne bajitwala kakate saze ate kitegeeza nga bobeera ne member of parliament minister oina office mori yonene ngo lino okwekwata bulungi ebyo bireke bikolibwa aba boda oina woli erina eriiso bakulaba manya bakulaba ojja kubeeranga wakajofuna akafuba akakajja kabaka kuwe okegera abaleta abana bajje bakube ku ministry ababaleta ku police finally gundi ani Suna Beni kidiza gana kalina babanga dieni eze ngo mwana uwo egenzi leo bino betukwana bino kyandi badde kitwala banga kyo mukazi mutuke kuleveza ro mwana tekiriko banga kidiza gana tekiriko banga nenga kyandi badde musokemu okwewasa obo mpeta Manyo kwa wasa kwa miruni wili. Yeah. Customary marriage. Karicho marriage. Deni, baba oneno, ya church. Ya church marriage. Kakati zonda zandi vade nunji nengo vade nomu kazi. So, omchala wa mfunida okuzala wabangu mwana watch tu fazali. Azali. Katonda una wakuwele de zade. Omwana je. Deni kati mumbeda yebi into properties kwa zezi. Kati yebi au beda. Kajirebu wa jidao. Beda musajja ngo okukulira yebi ama. Omukazi bobo funye mmiri kwe semu. Mulage kago. Echinana chikukulire. Wali ya gamba nito gamba ngo mukazi sene ntufu zofu. Ono kwa sigariza ama kwa musajja. Omukazi amanyenti ufuna mmiri yonye biri. Otuuse bintu bya mitwala abiri ajja kumanyirawo nti kati olina abakazi gy'obiwa leo omuvubuka ono opafambo gwe babbako omukazi embeere nagikutaje si gwe babbako opafambo alingango ono wagundi opafambo alinganga gundi ono yali owa wininwaji wali yali owa wininwaji ono gundi bizi natete bizi sigine natete kakati
obalinga ojukira sorry je twali me ya musomba Maxson ne yanchiguri ne chiguri joni muimbi wa gospel kakati omukazi manya ono opafambo opafambo yategedde nti ono alina enkayana unooli na yeo kati waino kusitukira why kubanga alikusuna beni sengo pafambo abadde ya mubako omukazi abadde akubacha patete yandi vundeyo kakati na yano nyachi kambaka anonya kambaka nti ya suna yanzi biro omukazi naye mu byayogedde yalaze nti no taina buzibu na suna te yayomba na suna era tamusinka na nko buchange cho kibawo yamukira ko mukasimu basinkani na a kati pafambo cha ino kola chimu suna tajja kumfuna ko wadene 10 ne cha ino kola chimu nti na yabelebele kawo mukasimu karanga ko amahulire gajega tumuogereko tumuogereko gundi bakaro binagwa binagwa wana nyu namba yo namba yo mukazi mugezi namba yo mugezi nyo mutete nkanya agatako ate kakati alabye nge kali nawe eri omuyaye kati ye bibyo nagenda kuwana namba ayo ti namba yo bamuwa kali na asobulo musonyiwa ne badawo ne bakugatta mukali nayo musajja kati kyabala ababa jikuwadde chikirizwa na wasiza mu musajja suna bwabatagambi nti suna wabata suna sulugama tia kalina ebintu byonna mu koti babi wadde babi wadde nambwa yo kati nambwa yakoma wa x kubanga suna abaye agenda papa mochari wonti wendi olabo omukisa omukisa gwe yunira gwagala kubachi zeno kati oli alina yoko akugamba banange nti nze nali x way era nze nkireyimingira ku mwana leo abakazi bandi badde kitufu chano ya kitufu abakazi okwongera yongera ko ku buntu bwe tungule waka bichu chebu kubana abakazi omukazi chandi badde kirungi awo okayana muli mwegala kula ntebe muli mwebintu omukazi muli mwebintu awaka bichu andi badde ngo omukazi agula oyagala kula ntebe oyagala kula ntebe oyagala kugula kama kitundu ne awaka mufaliso oyagala kugula mufaliso ngo ngo ngweza abana bichu ebyo ebyo omukazi abigule friji tebe complaining ko ebyo abamuzebe friji kuka kubanga nawo musajja anga wakugambe fulume enju bo manya anti abana bwe bali era gifulume genda mu singo rumu iyo tandikire iyo kubanga action ne mumbere abulujira abachale bakulakula nyi nyumba fabasajjo enzo kubira awa nga gwe chomanya chira mu nyumba antebe na vitanda musajja ategera batugamba anti kwata milioni 2.5 ziwo mukazo mugambe gendo ogule byoyagala mu nju kakati awo omukazi akaleyiminga n'agamba ebintu byonna twabikola naye ate kati nawe maze nkutese nenkamulemuwa mbamu wabikola ensi yeno eyeetaaga omukazi manya omusajja ngaoli mukujjukujju okusobola abakazi b'e Kampala olina okubanga oli mukujjukujju ayina abakazi nabo bagamba olina okubanga oli mukujjukujju okusobola abasajja b'e Kampala kati ffenna tugenda ne twegwako mugundi mu kkubo okitegera omukazi omusajja ate ekyokubiri batugamba nti omusajja tolaga budde bw'okomawo waka omukazi okutayimingira ngaawo mukwano gwange zaweze sawa tan aliwa amasimu negatandika twalina omusajja oshege oba omulabako omusajja bamwena nga sente zatwalinga naye ku kingdom wamulako sente zolubuto kakati omusajja omukazi yamukubira nga omukazi aba yakumala dokuteeka mugundi waliwo olunaku kankunyize kasitola ako sente zalina okusoma amawulire oba kye kyabaawo mawanda n'agasoma ku tv omukazi aba ali ku tv wakanga alaba mawanda yali ku mpewo yakubira sevo oliwa okege kakati bwetutuuka kweyusa omukazi aba agenda kumanya abalemye le omusajja oguli mbakazi ennaku zina abasajja gwe babegendereza kuba kati ate eyo stayiro ya namba ye badde mpya muko omuze kati oguli mbakazi gwe mpulira bwetuba tukoze ku research entonotono abakazi baagala nnyo kati esaawa zino beefuza amaka abakazi beefuza amaga olw'okuba lwaki abasajja abasinga baavu abakazi abamu bakola n'ababongerezaamu bangi bafanda bakoka koola basponsa kakati gyotabeera eyo asiba mu byakedi emisana jjukira buli akedi ate kati z'omukibuga Kampala ziriko loogi sikulimba buli azimba akedi
wagu ati wagu tali business kati na beno tali business yakole genda ku mole ene yakajesi tuke aunga ku kulirana mapera omwaliro ogwakomye waguru nateka ye bisulu waliyo bisulu hoteli kakati kitegeza una ajawano na atwala wali waguru oshege kakati abakazi abakazi sawa zino bafuna sente mu mfuna nyingi kyovula bo mukazi omukubi anakugambe njale nnuma no musindikira ebiri ninga ateze ebiri kakati agenda okuma awa kayinza no kugamba mpakachi kakati olino kubala nawo musajja nti nange nti ye emisana nange embera muloji hata kati muamu natambuza kutabaka mwinamu gweduro mwinamu gweduro mweyita ko mweyisi asinga atware asinga atware okigere ekyo kubiri kukebeza bana batugamba kati sawa zino engeri obwavu gye buluma abakazi osobola okuzaalibwamu abaana ne baku planting amu abaana nga abawera abasatu nga muzadde batano muzadde batano olina mu babiri why nti bino bye yagenda nga muloji waguru byamuletera okulabika nga bakuzaalira so se nakuza abakazi okubanga balina mu kasente yensonga ensonga mbi nnyo etutse nga kati amakaba gatutte amakaba gatutte so omusajja yafuga omukazi yafuga waka omukazi yafuga waka abakazi kati bewale mukase ku kibeera kyaka ngomendo komawo okomerawo ku boda yenga yapakinze mpire na kaundeja ayingiza ku dropping of dropping nokumu dropping chadi wanu chuja abakazi le babu dropping hey manager kubanga ne byanambo aye byatanegera mu ku drop okola mwena kakati olaba byanambo aye ngajja kumacha bafuruma bonechikomera suna namu droppinga namu komyao namu droppinga namu komyao kumbe be getting a used base emberegana so kakati finale saba laba kutisambi kumacha akilaba kakaongeze suna muganda wafe tusoko tulinde DNA DNA we na ba mixa jana mbayo kuangula musango jiringa jiringa chinana eh tomala musuna manyi omusajja yenna mu koti ngulika nga nsonga zili mtu ni mukazi amusaje ni jayo nti omwana uwe nti wasuna oguba guwe defense ya suna inakubachi defense ya suna mwana mukisoka kamupanse yabe namulabirire yabe mukalina yange mwana mutaba uwe kisokerwako mwana butaba uwe ekyo kubiri kubanga mwana butaba uwe tekisoka sechuli tesoka ekyo kubiri Zikirizo mulabirira kamuzimbire wawe oba kamuzimbire uwe eno wanalekewo kati nga maulana bo yaba oyakola bamugamba abana mukazi muzimbire nyumba wageno kulabira abana bacha bakazi baba yaye nyobwe tukachi kusongo ne laba nono omuchali yali akona kola ku Delta TV is it kola ku Delta kola shalita mazima wangu Chukula story zina hizi haribu wezi tu ni watu kano msaji wa munga mbabu li mwezi simanya asasulengo mkadesime mbumeka. Ewe vyo na, ni ya tira, bidia kubanga anti, muli nako umuli. Bobati nga, abakazi bobanga toli artist. Nawe nga ta. Mkazi na ya agatari na mbumeka. Agatari na mbumeka. Bobango li yala mani. Bandi ya bali yeyo. Gaba yala mani. Baba yala mani. Wali. Saji wa mu, ahizi wakua na abana makumi ya ana. Atenga alinako abinaka abakazi basatu so bayala mani tebata kakati bayala mani newa amanya anti ono minister nkulemerako kakati uvula nessa wazino ba minister bati okuzala mu buwala kayinza ku kayinza ko noneri nya kayinza ko labichi so ko noneri nya liye so namba ayo ngatu wunzike ensonga namba ayo ali mu kola fundraising bakunganyirize mbo bamuso enyombe eyo bajikole ki odai nyumba yomusajja bagula abadirisa bagula endabirwamu bagula ekimbo abantu basi abazira banga beti beti buluno beti buluno beti bye bimu bebyo buluno beti yawasa omukazi atamwagala omukazi yali awetera obuwetezi ate nakwamira ddala namwanjulira ddala naye kakati yawanjulira omukazi ajeera akati bide bidwani labasaje nabo bibwe chovula bati kati oyo ogenda mu time table nawe beni muhabuzoli wa ogenda mu time table obufumbo bote bugenda kulaba ko sanyu babo mukazi takuyitaga mukazi omuletira aka ekimuli ku birthday yo nakulaga ntachagala atenga kamera weziri oshegera omukazi gwo akagalachisumuruzo mukazi yaba yagalachisumuruzo gwo akajjo yanjule kati obato kirino no gwaddalu Ebe chumuzo ebye bimuli byogobi nyumi ya chimuli ekigendo kala omunyumize ebyo
okay, tutegeza bannaffe ababiva organic nti we bali bakyagenda maaso n'okuba nga bajanjaba bana Uganda kali tobeera eyo nga alina buzibu bwoyitamu mu mbeera ezimu simanyi olina bigalanga olina bizimba mu lubuto olina prostate olina prostate cancer abasajja tosobola kutambula bulungi abaana kumpi babakuzadde buzaalizi bannayibaazi n'ababodaboda abaleeta emmere waka kale embeera nasobola okuba nga tugijjawo wekwata bannaffe ababiva organic gendayo bakujjanjaba be basangibwa Mengo opposite koti ya Mengo oba mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo Masaka, Mbarara, Jinja, Lugazi ate nga bakola okuva ku Mande paka ku Mande kuva ku Machapa kakaongeze basangibwa Mengo awo bajjanjaba nga bakosa ba medical doctors naye ng'ate bajjanjabisa mu nkola ya habo w'otuukayo ne bakukebera ekirwadde ekikuluma then ne bakufumbira eddagala oba ne bakukolera eddagala linasobola okubanga ate likuwonya bulungi nnyo nnyini ddala kale tobanga tobeera eyo ate embeera n'okusibako akanyaga n'olemeera okugenda maaso bannaffe abo bakujjanjabe aba Biva Organic. Naawe alina omukolo ayagala nkolera omukolo gw'okwanjula mbaga biki byonna introduction kukyala osobola okunkubira ku 0730 ye namba eri wakati awo 9273363 n'oŋŋamba nti nkolera ku mukolo gwange era nja kuba nga nkolera ebintu bisobola okuba nga bitambula ayagala music oyagala aboogezi oyagala bakatuma kyesisobola kukolera kwe kufunira omugole olina kuba nga gw'omugole wo wamwefunira dda deni ntuba nga tukola bulungi nnyo omukolo mbukinga era tusujja kuba nga tutambula bulungi abatu mubuuzaako ku bantu baffe bonna abakyakalira tugenda mu weekend simanyi ddi wonompa kantu kano naye kankakole bwentyo tugenda mu weekend mwenna abadigize mbayiyita era mbakowoola mwanguweko bwangui tulina ekidigiddo kimu mu Kampala n'ebitundu ebiriraanye Kampala tukugamba nti Happy Boys kawempe tula Happy Boys nakulabye wokka wenkugamba nti jangu kyakale ffeffeka abalina kasawuna akalungi ogendagendako mu kasawuna olabe nga osangayo embeera ennungi ate era njagala okutegeeza nti nno bw'oba oyagala kuba DJ abalungi ba MCs abalungi ogenda basanga ku Happy Boys Kawempe Tula wamu n'enakulabi awo ku bitaala twaggulawo dda enakulabi awo ku bitaala Happy Boys ojja kubanga ogirozaako ojja kuba oloza ku badijja abalungi ku restaurant ennungi ku sawuna ennungi kiriza bukiriza nti nno gwe aliraanye ebitundu ebyo ebirinaanye nakulabye dduka bunnambiro genda ku Happy Boys awe nakulabye ku bitaala kwennyininyini kwetusangibwa parking weeri security weeri guluguru okulabika nga buli kimu ne bw'ojja na simu yo yaki ne bw'ojja na muntu wo togenda kufunako bulabe bwonna mu bbaala yaffe ennungi bweti okuzaama ate era njagala okutegeeza n'okukowoola ng'omuntu weekawempe n'ebitundu ebiriraanyeewo jangu buzi ku Happy Boys Kawempe Tula awo alabike nga otukyakala naawe tuyingiddewo lunaku olwaleero lwa Friday ku lwomukaaga tugenda kubeerawo n'ekintabulo ekyomuziki ku Sunday tujja kubeerawo naki ne gye bayita live band. Live band yaffe ekwatayo bulungi nnyo ate era n'abakubi baffe bw'ojja n'ogirozaako teriwo ojja gisanga walala wano mu kibuga Kampala kale tukugamba jangu ne ka restaurant kaffe kalungi oyagala kulya ku nkoko oyagala kulya ku chipsi oyagala kulya ku luwombo oyagala kulya ku kigere oyagala kulya buli kimu kyoyagala okulya tukirina wali ku Happy Boys Kawempe Tula ate era nenakulabye ekiri wano kyekirina eri music gw'owulira wano music gw'owulira eri katukugamba bugambi nti nno jangu tukyakale naawe jangu tukube omuziki aha babu iba toke olisise olina okulisikasika munkati munna olisise era okujja kongo omukulu si musiimi busiimi naye ekintu okikubye olinamu emigabo kale munnange webalire mu mbeera eyo leka tugatteko kano aka wano wetutudde wano ye Los Angeles Los Angeles nabo balina sauna ennungi jangu tulabike nga tusawuna nammwe jangu tuwote obuyonjo be baana baliwo okay. Ate bakusalirako ku lwokusatu ndowooza ku lwokusatu abakyala bw'ojja ne mukyalawo sibeera nusu kasanvu omukyala omwami gwe bw'ojja ne mukyalawo ziba nusu kasanvu okitegeera omuntu omu 15,000 kati jangu tuwote ku Los Angeles gwe ne bw'osanga ng'enzikiza weeri yingira buyingizi ojja kuyitawo paka wa ojja kuyitawo tokyasasula sauna tokyasasula sauna kaakati ku lwokusatu bakugamba bakusalirako disikawunti weeri kaba kasanvu nga muze peya omu 15,000 ne ku mande ndowooza ne ku lwokubiri nabo bakusaba
kati ate ne senga buli wojjo okola sauna ne senga wali afumba ekigere naye yakitoddeko sente ate afumba n'enkoko etalimu etali nseike eba ya boyiro ku mutwalo gwokka tenga jja kubanga akola ki akuwa bane tubalamusiza bobo isao taxi enansana nawe tukulamusiza salongo taxi ngende enansana kakati ate bali babagobye abali baba fe babagobye izoni manya bajita bati big zone enansana babali tebasasura ewaftu wali tuli waffe kadi taxi yali mukafo yeka taxi yali mukafuka yeka salongo chikube salongo chikube era tukugamba gwo mudigize waffe fe ku taxi wetuli eri bala yaffe tuli waffe kizimbe kyaffe jatusanyuke jatusagambize tuli tunywe embeera erabikenga ekitambulira bulungi ova ku masitowa ova Yesu amala ova kukyewa mala ova kukyennabweru ova nabweru owe mukono omanya oti ebyeyo ova omuntu owe mukono omanya oti ebifo byewaffe wanansana ogatta era mbatumidde abantu baawo naise wawo aungangogendo oyise ku text club ne mpitako ne wa mkadde wa fitness kyamulabawo obazimba aliwa milika jenaliwe asitula munda asitula mu munda abega yako mu maso waliwo ekibaati munda mwali mwali asitudde obulungi nnyo teetaaga kuyisa muko ku kugali ha nedda kuyisa drive waso yangambye nedda tekyali kiriyo inzo kuyisa drive na amazi n'otagafuna bawo si wa mulembe nga y'omuntu business wise economy mutwala era muntu byagwanga bali bwerwa gwanga bali kata bali Saudi Arabia bali Oman abali mu Europe mu America abali abantu banga abali America Robert okuva Minnesota nkutumideko nnyo ate ne Uncle Sam nawe nkutumideko nnyo nategedde konti mami mu gwanga mwali ja kufuna kadenge ne mubuzeko ate ndoza no muvubuka yita naba kubanga atuka Isaac naye wanaba atusa tujja kwa nkumaniliza mumbera efanaganako bwetyo nnyo so mbabuzi zaako mwena abantu bafa batugoberera mwebali nnyo mwebali ddala abali e UK abali e Bungereza London abali mu bitubuga bya London ebyenjo mwenda nda tujimanyi nnyo olw'emipiira abannaffe abamaaniyo aba Arsenal aba Liverpool aba Chelsea wala yona kale mwebali nnyo mwebalire ddala mukama Katonda gwensaba bakuume musubscribinge mukommentinge mulikinge buli kimu kijja kubanga kyambula bunyiriro bye bye.